on ITV. Kati, bw'okalabira eno olowooza ogudde ku muzingoonyo. Guno monster. Monster! Okanoonya bibegabega tabiraba, bibegabega bibuze. Maguru gabuze. Bibegabega okasitula. Bakumuvumba. Tunulire ekintu. Ogenda okayola bagwe agenze naye. Monster! Tozanya. Bayizi balaba. Lyoko John swadize mu luggya wano nswaza nga nikana bwana wano toleta nkani. Kuyuya yuya. Manti tate. One. Ulile ngumi. Ulo! Fast! Laba okutegula. Chemanyi wano teri bisoto nti aseredde. Subscribe for more awesome movie trailers on ITV.